Abatuuze ku byalo kumi omuli Buso, Kabwama, Kabumba ne Busukuma nga bisangibwa mu Nansana Town Council mu disitulikiti y'e Wakiso bavudde mu mbeera oluvannyuma lw'omugagga wa kampuni eya Prime Estate Lutangabwa okujja okwetaba mu lukiiko lwatayitiddwamu. Era olunaku lwe basenda emmere yange namusanga mu woofiisi. Muzibwana bwe nneekalakaasa nnyo n'ombuuza olina ekyapa? Muzeyi wange yagulawo mu myaka gy'ensanvu bwendi. Naagulawo, naafuna ne transfer, najja naakuba n'ettaka, naasima n'amayinja, naasigalira kugenda ku land office kujjayo bikyapa kye. Muzeyi wange mu lutalo we yafiira. Olukiiko luno lwali luyitiddwa ku kyalo Buso okutema empenda ku ngeri gyebagenda okukwataganamu n'omugagga ono gwe balumiriza okusenda emmere yaabwe n'okwatwalira ebibanja byabwe nga ndabasasudde. Oyo mwami yekkiriranya famire esooke jje erabe ekyalo kyonna ekituuze ebagambe twagabana bwe tuti gwolina kwegula woono gwolina kwegula woono. Mwamuguza temwamuguza? Nasenda olusuku lwange buuza Abatuuze nga siriiwo ne bankubira essimu. Luto otuuse mu lukiiko abantu ne batandika okumuweereza ebisongovu n'okumulumiriza obubbi. Polisi yekasanga ti ng'edumirwa OCN ne Buyondo basobeddwa ekyokukola nga gye bigweredde abantu basinza polisi amaanyi ne bagoba omugagga ono mu lukiiko. Omwami ono gwe musiba ku bantu mugamba mwami okusaba eyinga ettaka ate yateesa n'ab'ebibanja era yakulumya ebyapa ate mugamba temwamuguza. Mukwogerako ne Luta ategeeza nga babadde aleese ebyapa by'abantu bano kubanga yali yakola nabo endagaano nga basobola okwegula beegula dda ku ttaka lyeryo. Olaba kati nazze abantu nyagala kwogera nabo abaagala ebyapa byabwe mbebawe nga sinabikyusa mbebawe babyekyusiza. Abasobola kugumiikirizamu weeks nga ssatu oba omwezi gumu mbikyuse mbibowe kubanga endagaano weeziri surveya twamala dda kukora obuyinja weebiri n'ebyapa maze kubikora. Ayongerako nti mukozewo bintu kuba basasula tebawadde ebyapa byabwe. Oluvannyuma olukiiko luzzeemu bwe batya Abatuuze ne balumiriza poliisi okubeera n'enkwe. Osikati lutaye mukama wo kubanga agamba akolera Kayihura. Yajja ne osi owe Busukuma aha twalwa n'ono omwami Bosco n'atugamba mwasaalimbidde omutalina saalimbya kuzimba. Poliisi ye y'e Busukuma etutawaanya ifu etutawaanya. Kati afande n'andagira emitwalo abiri ng'abasajja mbalese wali basenda. OCN Buyondo asabye abantu okubeera abakakamu ng'ensonga zaabwe bwe zikolebwako. Tukozese olukungaana luno teme empenda ez'okutereeza ebyasoba. Anes Chaze yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV.